Banna Uganda ke kana akaseera okwerwanako. Tutegere nti essaawa zino tuli ku lwaffe. Si ffe tulina okusaba gavumenti etuyambe. Mukadde kano gavumenti yeesaba bannayuganda bagiyambe. Kubanga weetuuse erabika nti yagwa dda naye nga bannayuganda ate ffe tukyagiyambyeko okubeera nti ekyayimiridde. Olw'ensonga nti tekyasobola kuyamba bannayuganda bukadde 45, wabula yo yennyini yeetaaga obuyambi bwa bannayuganda abo. Bannayuganda bangi ababadde balina endowooza mbu gavumenti etuyambe. Gw'abadde akyasaba gavumenti okukuyamba, wuliriza bino. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abampeza n'abadde bambalamusizaako nnyo. Baganda bange, mukimanyi nti gavumenti ya Mwami Museveni yagwa dda. Just bannayuganda abaagala enkyukakyuka batali serious. Bw'owuliriza ripooti y'omusajja gy'asomye jjo mu parliament, kabonero akakulaga nti eno gavumenti yagwa dda. Abannayuganda be batannaba kubeera serious kugijjako. Batasobola kuŋŋamba gavumenti eremereddwa okuwa abannayuganda ripooti ekwata ku bantu 18 abaabula. N'oŋŋamba nti yekyalina obuvunaanyizibwa bw'okukuuma abannayuganda 48,000,000 n'ebyabwe, nga just abantu 18 bokka. Omusajja asomye ripooti nga temuluwadde erinnya ly'omuntu n'ogwo lyaloketize nti ono ali mu kitundu bwe kiti. Oba okitegeera? Kati oŋŋamba otya gwe omunnayuganda alimu amagezi ategeera nti okyasobola okwesiga abantu abafaanana bwe batyo basigale nga balina obuvunaanyizibwa bw'abantu 48,000,000 ez'abannayuganda. Tebereza nti ababaka ba parliament aboludde oluvuganya gavumenti baafuluma parliament omwezi mulamba nga baagala ekintu kimu, okukomawo mu parliament nga bababuulira wa abantu bano gye bali. Omusajja n'asoma ripooti ng'ejjudde bulimba na buyaaye. Oba okitegeera? Wulira bwe yagambye mbu abantu abamu abagamba nti baawambibwa, tewaliwo obukakafu bulaga nti abantu abo baawambibwa. Ffe nga otukubuuza bo abaliko obukakafu bulaga nti baawambibwa bali ludda wa? Ng'akanula maaso tabalina. N'agamba mbu abantu abalala abantu baabwe tebalipootingako ku poliisi nti abantu baabwe baawambiddwa. Ne tubuuza nti baba balipootingibwa ku poliisi, abaabwe baliwa? So ng'ate bonna balipootinga kubanga famire z'abo bonna abaabuzibwawo balina police references eziraga nti balipootinga ku poliisi. N'amala n'agamba mu famire z'abantu abalala tezaayogera bulungi na gavumenti. aba NUP baabagaana okwogera bulungi n'abapoliisi abaali bakola okunoonyereza. Ne tubuuza nti essimu ze mwakubiranga famire nga mubagamba mubawe ssente ebyokunoonyeza ku bantu baabwe abaabula babiveeko. Yenkolagana ennungi gye mwali mwagala bakolaganemu ne gavumenti ey'okubawa enguzi bave ku bantu baabwe banoonya. N'afulumya n'ayogera amannya gaabo abatakakasibwa abatalinaako obujulizi bukakasibwa nti baabula, ne mujjamu erya Johnbosco Kibalama. Ningamba omusajja abadde kyono. Robina Nabbanja atula mu parliament mwe yadde asomera ripooti eyo yavaayo, kiri ku likodi, video tuzirina. Yavaayo n'akakasa eggwanga Uganda ne bannayuganda nti Johnbosco Kibalama be bamulina. N'atubuulira gye baamukwatira, omwezi gwe baamukwatiramu n'omwaka, n'emisango gye bamuvuna ne gyamukwasisa. Kati ate muhooza agamba tewaliyo omujulizi akakasa nti Kibalama yawambibwa. Tubuuza ssebo, Nabbanja omumanyi oba tomumanyi? Gwe banoonya mujulizi akakasa nti Kibalama yawambibwa, nze mukulagiridde bamuyita Robina Nabbanja, Prime Minister, amanyi Kibalama gyali ssebo. Muleke tubuzaabuza. Oba okitegeera? Ekyakyengenda okusaba ababaka ba parliament tubeebaza olw'embeera gye mutaddewo etuusa abasajja bano okutuuka okufulumya ripooti ey'obulimba. Tusaba ripooti eyo gye baafulumizza ate mwongere bwongezi kunyweza natti, kubanga baabalaze nti obuvunaanyizibwa bw'abannayuganda ne Uganda bw'abava dda mu mikono tebakyabulina. Gavumenti ennamba eremererwa okubuulira abannayuganda abantu 18 gye bali. Eyo nga mugamba mbu yekyalina obuvunaanyizibwa okukuuma abannayuganda n'ebyabwe. Abantu obukadde 48 nge 18 babalemeredde. Nze neewunya nti abantu 27 bwe baba batandikawo olutalo olwawamba eggwanga
Ongambo tya kati muli baina aba security abasoba mu mitwalo 15 nti abantu 18 bababuze. Kitegeeza nti government yabavadda mu ngalo. Eby'abana Uganda, eby'okuma bana Uganda n'ebyabwe babivaako dda bakola bye baagala. Just ife bana Uganda fa abasiru abakyesibe ku bantu abo abatatuliiko. Oba okitegeera kyenyiza obbaga abana Uganda essaawa eno eringa omuntu alina ekiwundu. Bw'obeera nebbwa libaako akabubi kungulu kuno akalaganga eriwonye kumbe munda liri mu kasaka masira lyongera kuvunda. Kati bw'osiriwalira kana akabubi akabisse ku bbwa ne kakulowooza nti ebbwa lyawonye, oyinza okugenda okkizuula nti ebbwa terionanga nga lifuuse kansa nga bagenda kukutemako kugulu. Ye Uganda mulimu bannaffe be bawa obusente obwo ne bukolanga akabubi akabika ku bbwa eriruma Uganda. Bw'amalumu obusente n'alowooza nti ebbwa ly'enguudo embi mu Uganda liwonye, kumbe busente buno bwe kabubi akabisse ku ekyo. Bw'amalumu obusente obwo ne bukolanga akabubi akabisse ku bbwa ly'eddagala obutabeera mu malwaliro n'alabanga ebbwa eriwonye. Bw'amalumu obusente obwo ne bumulowoozesanga ebbwa lya insecurity ku bannansi mu Uganda ndi insecurity eweddewo abantu bali safe. Oba okitegeera nenga ye tasose kulowooza nti olowooza otya nti abantu bali safe nga ku bantu 48,000,000 just abantu 18 bokka balemeddwa gavumenti yalemeddwa okuwa ripooti waje bali. Oba okitegeera igwe Omunayuganda akimanyi obulungi ennyo nti mu Uganda bw'obeera ne ssente mu nnyumba bakuyingira ne bakutta n'essente ne bazitwala. Bw'ozitwala mu banka nayo bazibbirayo musiba mulaba emiranga enkya n'eggulo mu mabanka. Bw'oseeka ku mobile money nako bazibba emiranga musiba mugiraba enkya n'eggulo. Bw'ozigulamu ettaka nalyo balitwala. Kati awo security eriruddawo ku Munnayuganda. Niba negera kyatutuukako kuba nti tugwagwa wala tuka kweyo level. Naliwe omusajja ayambadde obusuuti ng'asinkanye mwami Museveni agenza okusabiriza. Kati abo bagenda okuvaayo eyo nga bino byonna asimanye enguudo embi eddagala mu malwaliro insecurity nga balabanga ebiteredde kubanga agenze n'alomba ne bamuwayo obusente bwe bamuwadde. Oba okitegeera nja kusaba ababaka ba paalamenti nti ekyabafulumya paalamenti tekinnaba kuggwa kubanga mu lipooti omusajja gye yasomye tewaliwo omuntu n'ogu ku bantu 18 be tubanja gwe babalagiridde nti ali mu kifo bw'ekiti wadde n'omutaliiyo. Kati eyo lipooti kikaaki eyasomeddwa nga teroketi nga wadde omuntu n'omu ku bantu 18 nti ali mu kifo bw'ekiti oba yatwalibwa mu kifo bw'ekiti. Ebyo naye badde lipooti. Kye mbamanya nti baagala kwewola ssente mu World Bank ne World Bank ekyaganya obbawa ssente nga abopposition tebali mu paalamenti. Wayebaga tetusobola kuwolako bantu ba side emu. Twagala nga opposition nga nabo bali mu parliament ye parliament ejjudde gye tusobola okukkiriza ekiwandiiko kyayo nga kisayiningidwako ndituole Uganda sente. Kati baagala babimbiikiriza babaze mu parliament babeewolereko sente. Tubasaba temukkiriza kubanga ekyabafulumya parliament tekinnaba kuggwa okujjawo nga mukakasa nti bababulidde abantu 18 gye bali naye babanga eyo lipooti muhoozi gyasomye nga balowooza ejjo bazzaayo mu parliament bwe mukikola mujja kuba mutuliddemu olukwe. Eyo ye Uganda awo tutuuse bannayuganda ne tubeera nti gavumenti tekyasobola kufa ku muntu wa bulijjo naye bannayuganda ne tulema okulwanirira eggwanga lyaffe. Tutudde tuzinze emikono wabula abali mu buyinza ffe be tulowooza nti be batukuuma batulaga bulazi nti ate nabo tebakyalina mugongo gukuuma ggwanga Uganda wabula ate basaba bannayuganda be baba babakuuma. Kyannaku nti balina emmundu balina ssente balina buli kimu naye ate be bali ku bannayuganda be babasaba obukuumi. Kitegeeza nti eggwanga lye tulimu liri mu katyabaga. Uganda olunaku olwaleero weeri yennyamiza ate nga tukimanyi nti tewali muntu wali seefu. Olwaleero ogenda kuwambibwa obuzibwewo. Gavumenti tegenda kufaayo kumanya mayitire go kubanga kirabika waliwo ekiwayo eky'amaanyi okusinga gavumenti mu ggwanga ekibuzaawo bannayuganda akagenderere. Gwate weebuuze nti abantu 18 balemye gavumenti okuzuula mayitire gaabwe nga n'emmotoka ez'abawamba zaali munda mu ggwanga Uganda. Tulowooze nti zaava bweru wa ggwanga ne zijja ne ziwamba bannayuganda ne zibafulumya ebweru. Bwe babanga ddala baawambibwa nga bali mu ggwanga Uganda musango kyogwo gwe bazza
okutabasobozesa kubaleeta mu public abantu baabwe babalabeko bategere nti gundi ali mu kkooti awozesebwa era yasibiddwa mu kkomera bwe riti tusobola okugenda omulambulako. Kati awo wetwebuuliza nti gavumenti ya Uganda ekyasobola okukuuma bannayuganda? Gavumenti ya Uganda eremereddwa? Bannayuganda tugiyambe? Bwe tuba nga ddala ffe tulina okwetaasa nga bannayuganda tulina kusitukiramu ne tugamba nti gavumenti eriko tekyasobola tukuuma, eveeko tufune gavumenti esobola okukuuma munnayuganda. Buli lwe tunaazinga emikono tugenda kutuuka ekiseera mu Uganda tugifundemu nga tokyayinako kako. Jjukira ettaka lyo balibbye balitutte, abantu bo babakutwalako bababuzaawo, osigale nga kwegamba tolina woyimiridde, obunkenke bweyongere mu ggwanga erya Uganda. Okwewala ebyo byonna kukwatira wamu nga bannayuganda ne tugamba nti ekimala kimala.